Pade Selunjo Jisobi gwebalumiriza okuba emabega w'ebikolwa bino ebyogerwa abyesa mudde n'ategeeza nti ogugwe gwakuzza ku bibanja abatuuze ababa bamupangisizza. Abantu bazze ku bibanja byabwe nabayambyeko buyambi kudda ku bibanja byabwe era right now bayina essanyu beebaza ba RDC beebaza Diso beebaza Minisita Mayanja okutwaliza awamu ne RDC okuba nti olwaleero bali ku bibanja byabwe era baagala RDC ajje ku kikugurawundi abakonfaminge ku bibanja byabwe. Bino we bijjidde nga kumpi buli wiiki wabaawo ennyumba ezikoonebwa obubinja obupangisibwa e Mukono ab'obuyinza ne batunula butunuzi.